put your hands together for Bobby Brown and Niro Niro. Chizibu, chizibu sango muganda nga afana n'omusoga. Omuchiga pano mu oba katika tugambe nti omusumali afana n'omudinko oba n'omuganda. Kakubenga kuyingira mu kifo. Omuganda waba ayingira ero omulaba. Era deseo. Era denyo. Eh, jiba lisiko. Eh, yeso. Obulamu bulungi. Obulamu bulungi. Tulire wa. Tulira. Natula. Kati yaniriza. Yaniriza omuchiga. Ajanye nyibadde. Buli omu alinga agwa unyirira kati olaba afanaga n'omuganda kati n'ogamba ki tuli awo ati mbwe eno ani mbwa ati we mpereza zabi ati n'enshonga nze atulanga okwegamba gwe boononedde gwe boononedde empewo ngeze mbuno kati lunaku olwaleero tuline empaka zetutadde wano euganda tuline empaka zetutadde wano kati tukyusiza mutewali komedi basabo ne banyabo kamba kubeko omusajja ono omuganda akikiridde abaganda Bosco Kasolo. Hey, saba sajja kama kawangale. Saba sajja ntumye nchikire nsonga za Buganda. He's a Bosco Kasolo ngendo balagira omwana ono. Lero kambala genti abaganda. Get set. Go on your marks. Go! Bosco. Abaya mazedda. Ata amponye. Jamudira. Basebo ne banyabo otulabye omuganda esaa zino katuzeko omuchiga chakabale bajja bagumivu ati yeno gamba ki bro mwanogo jukira pata nawo abawansi nga yakulinze nako mwanogo no problem kamara okay get set go on your marks go omuchiga tunonya kufanagana chiga Omuchiga abamaliriza. Omuchiga yamaliriza. Abamaliriza ekintu. Basabo ne banyabo nga tumaze omuchiga esaa zino katukubeko omutolo. Basoba. Sebo yangu akutachira ini. Obudde sebo yangu akutachira ini sebo pata nawo akulinze. Kati asoka natulya pata nawe. Natunula modi enso bali ya mulaba my friend we have no time twice go there okay get set go on your marks go katwete kereso mtolo go aso natunula audience na gamba mundaba sebo twakusimbude datata kat go katikwa kishoni na soba mpola kati tunulira action omutolo nagwa mwamanyi kati atoye mutolo katuleta omulugwala basaba ne banyabo esazi no senyini kakubeko omulugwala okero mimi okero hey I'm got okero hey. I'm not joking subject hey, no problem I'm okay Goro, Get your marks get yeah. set go omulugwala navumikira omulugwala omulugwala naleta nagendali omulugwala naleta nakuba natwala omulugwala basaba ni banyabo natwala nangama netta omulugwala natwala omulugwala na Nasibura Niro Ochimanyi nti esawa zino waluwa muyimbi agenda kwetondere gwanga basebo ne banyabo tuli ku TV yafuwa ne wenyini kuuma we TV twina omuyimbi kututese okwetondera egwanga onako olwalero OHT batusanze okulaba mu studios afe onako olwalero Bebe cool long time je bale kosebo Bana Uganda mwena bandaba ku TV. Olira. Ekintu kino nkyogera nga sikirumamu. Bampita bebe cool. Yes sir. Era nga mbetondera mwena bye nakola
kwatagane mutandika okunvootinga nina awadi gyendimu awadi eyo munteekeko gundi nina okuleeta awadi mu Uganda kati banaye bebekulu ndomumulidde yeetondedde abantu be owekitiibwa kati sawa zino bebekulu agenda tusibula n'oluyimba lwe olukutta ennaku zino kati era njagala nkuba oluyimba luno nga mbategeeza nti nze sirina buli kimu bannayuganda mwenna mbaagala nnyo ya kyakabinya ekyo yali mu studio tukubire oluyimba olw'omwami ono atusibule pulao mulekera okumanyira bebe kulu ndi mukwetonda mukuba kadingo ebyo sijja byetonda bamunkyamunkyawe talagala kumanya olaba nira abayimbi bagenda ne babeera nga abayimbi bakubye hit naye ngaomuyimbi oluyimba lumusinga ki lumusinga amaanyi basaba ne bannyabwe esaa zino zennyini ngenda bakubako omusajja ono ono gaayi akubye abakyala bamumatidde bamuyise Daudi, David, Lutala! Nienda kwa gala, oa, wera pena. Nienda kwe kisa, siri kwe pena. Bana bako waga nyendira, siri pena. Pulo. Abayimbi, tuchari kuwa imbi. Olaba ntiniro omuntu inzo kwa accident. Nadala abayimbi ngabagude kwa accident. Mulimu abayimbi abayambi wa mangu. Neba mudukirira. Gogude kwa accident. Ogude kwa accident. Ati nzenza. Bandangi. Obonani. Sabo kwani. Chris Evani. Oyo yatulimba nti bamukuba ennyondo kati waliwo abayimbi nga ye ajja accident nemukuba nekimugwako nekikugwako bannange abantu bafudde yo leka lindako soko leke bebe kulus gwe watukola bubi mu people power mulimu omukyala atega obumasu amanyi nti bawa wagira maniyu maniyu bagikubye omupiira kati akimanyi nti bawa alina okuyomba abantu bagayi bacorporate kati gentleman akola ki akakana naye omuniga tosobola musa veri ngaoli muniga nkutega akamasu aseno bagikubye mwana batukuba kubana ndiba batukuba kubana ndiba jobera mwana ataase n'omwana yisikan mwana nentama mwana ati kanzire neka mwana kirayika ne batukuba omupiira ne bankuba omupiira kade abaluzinga ate kirabika ebisira nibivawaga kale mwana ne batukuba omupiira mwana fe abasentrayika ntuli bakadingo kati notunuulira omuwulenge guno batukube ndiba otekaana mwanankanigogwe mwana gajewa mwana demu wangi akazanyo kafe nga bulijjo soko gye tukole mu pulesha pwano nga amagumba ganuma gakkuluma lero ngaoli musanyufu naye saka tubukebukemu nedda mami naye tubukebukemu kale nze kanjira nkajuza ati omuniga yaba lero njagala nsoke nkulage kyamutamakune no problem kiri ya mateka banange I love you so much. Ataka tikengija. Ogenda kaka sakabaya weyani. Yiko uti wajijawo. Mwana. Wanyi. Ato mwana le mwango tuwe na kuzine vila vingo vili mchenda. No problem. Kato kengija mwana ukakase. Yeah. Yangu wagu nze na kwete kederi. Antu olo kakati ndi mchenda kiria. No problem. Oli kiria antu weba kenga wenjijia. Chituwa lenti niba soli musu. Kujia kweba kaoro wampaka. Yangu wa yele ngogezo roboto. Yes, gondisa. No problem. Kanje nkulage bya safa byo mpana obije mwenja ulo. Ngogeza akaboto. Oyinzo roza sanyu kumbe mfana zinnumu. Ya kati aonjija? Ye. Owo minze? Ye. Ya ula muku magulunda bejenda. No problem. Ya ukanjijire ndala. It's okay. Abaniga. Sule eri nawe. Yeah, gotofa yokakana.
Terera. Okay. Can so can you use them once again? Yeah? Once again. Are you clear? No problem. Yeah. Oh, I catch your talo la sema ungolulumba. Yeah. Clear. Eh? Otande ya kavi? Chichi. Eh, kanona kaji akugwenga tomani. Wakaje. Eh, na muvu amara na mutanga. Sike kanga. Sike kako. Kako kwe kaka na ondeta. Kali. Teka uya una mkuchigele. Aha, uchikolele. Okay. Banange, chichi. Sema wongo. Lelondi uwo. Kali. Yeah. Soko na nukolele ubani. Soko demo ya ulega. Aha, uchikolele. No problem. Ulisade? Eh. Yeah, katiolo numba international. Yeah. Soko de moya ulenda. No. Aha, checha ukunyo. Ukunyo buswanti. Yangu wa. Tojaja. Oli musikati yange. No. Oli musikati yange. Gotola banawo yambale mpale. Eh. Ataka tinjija ndete. Neta. Ida moya ulena lo. Kale. Atako kankolede. Eh. Emu Simba Bobby Brown anilo tubagala nyo comedy store.